Kaakati omuwala ono ssenga we eyamugabye ku mukolo gwe azadde omwana mu bbaawe. Essaawa zino ssenga we nnakawere naye ng'oyo omwana wa ssenga gwe yazadde ate yamuzadde mu bba wa muwala we. Omuwala ali wano gamwesibye agamba atuuze aba famire bonna bonna abagambe abagambe nga ssenga we ate bw'ayagala okweddiza amaka ge. Ssenga we ow'ensonga. Ekyama kiri wakati w'abantu basatu, omwami, ssenga n'omukyala ono eyakizudde. Kati essaawa zino ssenga alinganga ye muggya wa muwala we. Omuwala asiiba akaaba, asula akaaba, alina obulumi ku mutima muli tayinza kukikkiriza nti ssenga we yamugaba ku mukolo kyokka essaawa zino ye nnakawere eyazadde omwana mu bbaawe. Wuliriza. Nga sinnaba kutuusako vidiyo eno nkusaba ogimpere ka like etambule tuke ku buli muntu. Omukyala ono mu comment section mwali buli kye muteesa ne mu kye mukomenti ng'agenda kuba akiraba. Mumuwe ku magezi bannange akola atya? Ekintu kino kimuzitoyeeko kimuzitoweredde. Amaziga galina ku mutima mayitirivu. Tayinza kukikiriza nti mu bantu bonna ssenga we yayinza okubeera muggya we gw'abadde atera n'okwebuuzaako ku nsonga z'ewaka. Wuliriza. Omukyala ono akolera eyo mu ttawuni. Bwe yali asisinkana omwami ono, omwami ono yajja nga kaasitoma nga bw'omanyi nti awo omuntu aze nga kaasitoma aa n'akusiima. Bwe musiimagana ne bakyenjisiganya ennamba y'essimu. Omwami n'asaba omukyala akanamba omukyala n'akamuwa namugamba munnange nja kuba nkukubirako overall ate nze kasitoma wo omu ku bakasitoma abo abasinga. Omukyala n'agamba ye tewali buzibu. Munnange bano ababiri batandika okukola ki? Batandika okuba nti beekubira ku busimu. Omwami w'abeera eyo n'akubira ku mukyala akasimu n'omukyala w'abeera eyo naye n'atandika okumukubirako. Kwegamba ne batandika okuba nti bakwatagana n'okubondinga wakati waabwe abaki? Ababiri. Era ng'ebiseera ebisinga obungi n'ennaku ezimu omwami ono ayitira ku mulimu gw'omukyala ono n'ajja n'amulabako n'amuleeterayoko ku by'okulya n'abaako obuntuntu obulabolabo bw'amuleetera nga tebabeera bonna. Omukyala abeera walala n'omwami abeera wuwe walala. Kaakati bano ababiri batandika okwedeetinga ebbanga eriwera. Omukyala amanyi okugenda n'amulabako, amanyi okugenda n'amufumbira kamere ne balya, bwe batyo nga batandika relationship yaabwe. Omwami ono ebintu by'okuba nti omukazi ono ajja n'amulabako obulabi yatuuka ekiseera n'abikoowa. N'agamba naye mukazi gwe mpulira amazima gali nti nkwagala. Wandibadde ebintu bino eby'okujja n'ondabakangako obulabi n'ogenda ne tubirekera awo. Lwaki tokkiriza n'onfumbirwa n'obeera mukyala wange? Hmm? Saagala bino bintu bya kujja kundabako. Omukyala n'agaana. Omukyala n'amugamba sikirinaamu buzibu kubeera mukyala wo wabula ekintu kye nkwagaza bw'okyala mu bazadde bange n'onnyanjula ŋŋenda kubeera mukyala wo awatali kakwakkulizo konna. Mwami n'amugamba ekyo oyagala nti ye kye njagala. Mwami n'amugamba kale mpaamu ku budde neeseetinge neetereeze bwe mba mmalirizza nga nfunyemu ne kasente ŋŋenda kujja nkwanjule kubanga nkwagala era nkwetaaga. Omukyala n'amugamba tewali buzibu gwe w'onaabeera ready okukyala mu bazadde bange oja kuba oŋŋamba tusobole okuba nti tukola entegeka. Mwami n'amugamba nja kukugamba. Wabula ababiri bano baasigala beeraba. E, baasigala beeraba nga omwami ajja n'amulabako e, nga n'omukyala amanyi okugenda n'amulabako naye nga si mukazi we wabula nga girlfriend. Munnange omwami ono akasente yakafuna. Akasente bw'akafuna n'agamba omukyala njagala kukyala wammwe ndowooza tukole entegeka famire yo bagambe nti omwami wange ajja then ennaku z'omwezi tuziyise. Mukyala ng'agenda ng'ategeeza famire ye maama we taata we bonna nti a omwami wange agenda kujja kukola ki agenda kujja kukyala ennaku z'omwezi tugenda kuba tuziyisa. Omwami ng'amala agamba omukyala nti ennaku z'omwezi bwe ziti tugenda kukola omukolo era ng'amuwa ssente ezigenda okutegeka ewabi w'omukyala ebintu ebimu ebigenda okukozesebwa. Munaye ng'omwami akwata akasente Akawa omukyala. Bw'akawa omukyala, omukyala abategeka ewaka, biki byonna byonna. Ah, bonna bonna nga bajja ng'omukolo gutuuka, ssenga bamutegeezezzaako. Bino byonna bigenda mu maaso, omwami ng'alaga nti talina mukazi yenna yenna mulala, ng'era tewali ge gaali amazima, nga tewali mukazi yenna yenna mulala omwami gw'alina, ono yekka gwe yali alina. Era baakola omukolo gwatambula bulungi. Ssenga we ye yamugaba, ssenga we yaliwo nga ssenga ow'ensonga. Ssenga ow'ensonga mumumanyi, y'abeera muganda wa taata wo. Kati ssenga ye yagaba omuwala ono era ssenga n'amugabira bbaawe asobole n'okubaagaliza obufumbo obuki? Obufumbo obulungi. Era omukolo gwatambula bulungi, omukolo gwaggwa bulungi, omukolo gwanyuma, kwegamba omukolo gwali mulungi nga tegulina buzibu bwonna. Bwe bamaliriza omukolo, omukyala ono yagenda mu maka ge natandika okufumbira bbaawe ettooke. Ababiri bano eno akabanga keetooloola bajja bafunayo ezzadde erisooka, bafuna n'ezzadde eryokubiri. Kaakati ndowooza wano ku mukolo omwami ono oba yasikirizibwa eri ssenga wa mukyala we oba ssenga ye yeekwanira omwami wa muwala we, ekyo kyo nono ne nannyini musajja tamanyi. Tamanyi nkolagana ssenga we gye yagijja ne bbaawe, tamanyi gye beesanga, tamanyi gye beeraba, tamanyi gye beekwanira, gye beesiimira, wabula tamanyi kyamubuuseeko bubuusi okuba nti ate ssenga we ye muggya we. Munnange emikolo giggwa, bano babiri bbanga liyise bazadde omwana asooka, bazadde owookubiri. Kati mu kuzaala omwana oyo owookubiri, omwami ono yatandika okukyuka mu mbeera ze ezaaki? Embeera ze eza bulijjo. Eyali akomawo amangu ewaka yatandika okuba nga ebweru alwayo. Kyokka nga mukazi we akimanyi bulungi nnyo omwami omulimu gw'akola ki gw'akola nti tasukka ssaawa bbiri za kiro ng'akyali bweru. Naye olumu yasulanga nayo ne bamulinda ne bamulinda n'atakomerawo ddala waka. Lwabayambye n'akomawo ewaka, akomawo leeti. Akomawo leeti ssaawa simanya 6 ssaawa 7. Olwo ng'ali eri wa mukazi nnamba 2 ssenga wa mukyala we nga gy'ali. Kati omuwala ono yagamba naye omwami wange ono buzibu ki? Lwaki ennaku zino yeeyisa bw'ati? Kiki ekimusuzanga ebweru gye yali tasulanga? Embeera ze nga zikyuse. Alina abantu abamukubirakubira amasimu n'abeera awo ng'ayogerayogera n'amasimu n'abakazi abalala. Kati omukyala ono ebintu bino byamusumbuwanga nnyo, ky'ava akubira ssenga we akasimu eyamugaba n'amugamba naye ssenga nti wangi omwami wange sikyamutegeera ennaku zino. Olwo omuwala ono ali mu kuloopa bbaawe eri ssenga we, ssenga we amuwe ku maki amuwe ku magezi kiki ky'aba akola ng'obufumbo awulira bumuzitoyeeko. Namugamba ssenga amazima gali nti bba wange mmwagala naye bba wange sikyamutegeera. Akomawo leeti bye yali takola. Olumu tasula waka simanyi gy'aba asuze. Bw'omubuuzaako nti a munnange wasuze wa ng'alyoka akambuwala yena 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 ng'aluma emba aba mukambwe nnyo. Ekyo ne nsirika. Kyokka tubeera tuli awo bamukubirakubira amasimu bamugamba kiri bamugamba kiri nga yeebuuzaabuuza era essimu ezisinga obungi tazikwata nga wendi. Bw'agikwata agenda n'ayogerera eri emabbali nga nze siwulira. Mu butuufu nkole ntya? Singa n'amugamba mwana wange guma. Muweemuko ku budde. Ayinza okuba ng'alina by'aba akola oba by'aba akwasaganya naye tomulowooleza bintu biki? Tomulowooleza bintu bibi. Kati kumbe ssenga awagana amagezi ye mukyala nnamba bbiri owa muwala we. Muwala we ye takola ki? Muwala we ye tamanyi nti omuntu gw'akubira essimu okwebuuzaako ate ye mukazi agenda okumutwalira amaka. Ye mukazi ali ku bbaawe. Omuwala ye alowooza munnange ayogera na ssenga we, kumbe ayogera n'abantu babiri, ssenga we ate nga ye muggya we. Ate nga ssenga alina lubuto, omuwala tamanyi. Munnange nga ssenga amugumya, ssenga amugumya, ng'omuwala naye aguma mpola mpola, nga babeerawo babeerawo babeera babeerawo, naye ng'embeera z'omwami zo tezikola ki, tezikyuka. Kati yalijjukira ssenga ali lubuto. Ssenga yakubiranga omwami ono obusimu nga alina okumugamba ndi bwe nti, olubuto lunnuma, simanyi olubuto lukabe ki, olwolwo akaana kansimbye, nga bwe mubimanyi. Kati ono Eva yabeeranga ku ssimu omwami ewaka ng'ali ku ssimu n'omukyala omulala, ssenga wa muwala we. Okitegeera? Ng'ali ku ssimu ne ssenga wa muwala we. Okiwulira? Muwala we ye tamanyi mukazi ki bbawe gwakukuta naye. Nga babeerawo babeerawo babeerawo, nga mu butuufu omuwala ono omutwe gutandika okukola ki? Omutwe gutandika okumuluma. Munnange akabanga keetooloola ng'omuwala ono ali mu mbeera eyo ey'okwegamba ey'okuteebereza mukazi kyona njagalira omusajja bba wange lwaki takyatategeerekeka, ng'atandika okwagala okunoonyereza ye ng'omukazi abuyebuuza naye mukazi kyono mazima ddala, ng'agamba sigenda kutuula ndaba omusajja ono nga mu butuufu sikyamutegeera, nze ntule butuuzi amaka gange goonooneke gasasike, kannoonye omukazi ono anjagalira omusajja. Kaakati eri ssenga gy'ali ajja azaala. Ssenga mu kuzaala akubira omwami nti ndi mu ddwaliro nazadde, oli luddawo ojje, tulina ebintu bye twetaaga. Kati omwami ndowooza yali yalese yawaddeyo ssente, naye nga ssente zino tezimala, kati ng'alina okuwaayo ssente ki, ssente endala. Essimu baagimukubira ali waka, ali waka n'omukazi n'abagamba kanzije kati kati. Omuwala omukyala yagenda okulaba ng'omwami we afuluma bufulumi n'agenda nga tamunyeze. Omwami bwe yagenda kumba agenze kulaba ki, agenze kulaba mukyala we namba 2, ssenga wa mukyala we nga yazadde, era n'abeerayo mu ddwaliro n'asasula buli kimu ne babasiibula ne badda ewaka. Bwe badda ewaka yabeerayoko katono, omwami n'amala n'akomawo ng'amaze okutuusa Nakawere ewaka. Bw'akomawo obudde butambula butambula butambula, omukyala yatuuka ekiseera n'akola ki, namusiriikira, naye nga muli omukyala ono kimulimu agamba naye n'alaba nti omukazi anjagalira omusajja nja kumuzuula. Munnange wayita ebbanga ndowooza lya wiikisi nga 2, olwo omwana awezezza wiikisi nga 2, ssenga gy'ali akuba essimu beetaaga pampa, simanya beetaaga ssente za biki, simanya beetaaga ssente za biki. Bagenda okukubira omwami essimu, essimu yagenda n'agiteeka mu loud speaker ndowooza nga tategedde. Omukyala n'awulira emboozi nga waliwo omukazi ayogera ku nsonga za pampa n'omwana, n'amubuuza ani oyo, n'agamba tewali bizibu, tewali buzibu, tewali kiriwo, just mukazi wa mukwano gwange yazadde, sima boogera ku pampa wololo era biki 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 biki. Ng'amubuuza waye ebintu byebyo byakwatagana ku pampa biki, babira babibuuza ggwe. Omwami ate ne yeekambuwaza, owange biki onkazaakaza onkazaakazaako biki. Mukyala n'agamba nno ono eno yeekazaakaza ayinza okuba ng'alina ky'akola ki, ky'asirikidde. Omukyala kwe kutandika okusala amagezi. Kati omwami ono oluvannyuma omwami we oluvannyuma lw'okwebuzaabuza n'okwekambuwaza yakwata ekkubo mbu afulume agende anyiize bino abasajja bye banyiiganyiiga, kantambule envi wano. Omukyala n'agamba muli mu mutima gwe nno togenda genda nga sitegedde ki ky'ogenze kukola, oli mu kwesunguusinga ssebo ogenda. Omukyala nga tatandika kugoberera bbaawe, ng'agoberera bbaawe agoberera bbaawe agoberera bbaawe. Bbaawe afuna ennyumba gye yagendako nga bbaawe yapangisiriza ssengaawe ennyumba ya double room, zino zi self contained nga mwe yamuteeka nga zidda mu kikomera bulungi. Agenda okumugoberera ng'alaba omusajja yeesolobba ka geeti we ccwi, naye kye yakola teyasigala mabega, ng'agamba kaŋŋende ndabe musajja ggwe wa gy'olaga, nga naye ajja amuvaako mabega nga naye yeesolobba ka geeti we ccwi. Omusajja bwe yatuuka ng'avaako omulyango gwe yakookona tototo ng'amala ayingira buyingizi, nga n'ono omukyala we nga naye ayingira geeti, ng'atuuka ku mulyango bbaawe gw'ayingidde nga naye akonkona. Omusajja aba yaakatuula mu nnyumba bw'ati tata. Nga n'omukyala akonkona kokko titi nga yeewuuyo. Agenda okukuba amaaso bw'ati nga ku ssenga we kw'akomye amaaso. Ssenga we yamugaba nga kw'akomezza amaaso, ssenga ali waka nakawere. Nga ssenga nakawere nga bulijjo essimu ezikubira omusajja zibadde ziva wa ssenga we. Kyokka ng'ekisinga okwewuunyisa nti omuwala ono abadde akubira ssenga we okumuwa ku magezi butya bw'alina okugumamu mu bufumbo. Ne kimuwuunyisa nti ate ssenga we y'amwagalira omusajja. Ssenga we y'ali ku bbaawe. Kaakati gamwesibye. Muli agamba atuuze aba famire bonna bonna abagambe nti ssenga we ssenga yanjagalira omusajja ssenga kati ye mujja we era ssenga alina omwana mu bbaawe kiri takyakizza takyalina ngeri gy'ayinza kumugoba ssenga kati alina omwana mu bbaawe Eky'okukola tamanyi. Asiiba akaaba, asula akaaba, omutima gumuluma, abula kwetta, tabitegeererako ddala. Embeera yeeyo mukyala munnammwe gy'alimu. Akole atya? Ebintu bino abitwale mu b'ekika, mu ba famire abibagambe oba asirike? Asirike agambe owange kangume nfumbe ne ssenga wange. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera mwebale kusubscribinga sako n'okuba nti ate mufollowinga mbaagala nnyo mwena mwenna omukama katonda abankuumire abankolera obulungi obutagambika mubeere bulungi mweraba peace and love.